الحمد لله الذي له ملك بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أصلي وأسلم على من جاءنا بالهدى والبينات محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله ومن سار على هديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abebitiibwa abasomi baffe abalungi era abalondoozi baffe abalungi abalondoola omusomo guno ogwa ata'ammulaatu, okwetegereza n'okwekenneenya fi maani suwari al-Qur'an al-Karim, amakulu agasangibwa mu sura zaffe eziri mu Qur'an tiibwa. Abasomi abali ku gurupu yaffe eno eya ashabul furqan, bannanyini furqanu kiba kitegeeza nti furqanu kyebayita furqanu yebeera Qur'an, mikwano gya Qur'ani, abaagala okugitegeera amakulu nga n'ekigendererwa kwe kwagala okukolera ku bubaka obugirimu. Tulina essanyu ly'amaanyi ddala era ssanyu okulaba maaso n'omusomo gwaffe gwe tutambula. Bakadde baffe bafoowunda abata b'omukutu guno n'enniya yaabwe ennungi gye balina ey'okusaasaanya n'okuyigiriza eddiini ya Allah nga tusomera ddala Qur'ani yennyini. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abasasule mu bulungi bwereere, era guno omulimu aguteeke ku miizaani ogugenda okubeera omuzito ennyo ku miizaani olunaku Allah lwagenda okuteeka emirimu gy'abaddu ku miizaani okugipima. Na buli yenna awaayo obudde bwe, amagezi ge, okuyimiriza byakola okusobola okubeera agoberera alondoola omusomo guno nga bwe gugenda. Wa barakallahu fihi, Allah musasule mu bulungi bwereere. Allah wa kitiibwa era tumwebaza oyo akyatulekedde ekyengera ky'obulamu okusinziira nga bwe tulina ebirondoola obulamu bwaffe ebyagala okubutujjako byo bingi ddala, nga mwe mulina endwadde zino zinnamuzisa ezikutte ebyalo n'ebibuga okwetooloola ensi yonna. Aksidenti empitirivu ennyo nazo zirondoola okwagala okutwala obulamu bwaffe, zo nnyingi ddala. Gattako n'obutemu obulyaza amaanyi obujjudde mu nsi eno. Buli lw'obeera ng'obukeesezza ddala kituufu, tusaanidde okusomeddwa omubaka sallallahu alaihi wasallam gye yagamba nti, gye yatuyigiriza nti asbahana wa asbaha almulku lillah. Olw'okubeera nti nno ebirondoola obulamu bwaffe ebyagala obutwala byo bingi, twebaza Allah subhanahu wa ta'ala kwolwo olunaku ne ku budde bwakyatuwadde okuwangalira ku nsi kuno. Ab'ebitiibwa omusomo gwaffe gwe tutambula nagwo si mulala, twagala okwetegereza amakulu agasangibwa mu suratul mulk. Suratul mulk yemanyiddwa nga suratu tabaraka alladhi biyadihi almulk, ye sura emanyiddwa nga tabaraka alladhi biyadihi almulk. Tusaanidde okugirondoola okugimanya amakulu gaayo, naye mu ngeri y'okubeera nga tugimanya amakulu gaayo twagamba nti hunaka maalumaatu muhimma, waliwo ebyokuyiga nga bikulu nnyo ddala, yajibu ala kulli kari'iha, kikakata ku buli yenna
ayagala okusoma essuula eno okugimanya amakulu gaayo maarifatuha ebintu bino okubimanya kubanga bw'oba obitegedde pointi zaffe zino omusanvu zetulondoola bw'oba ozitegedde bulungi zigenda kuwewulirako ku kumanya essuula eno amakulu gaayo. Omusomo gwaffe ogwaggwa twamanya pointi 4. Twamanya makanu nuzuliha ekifo essuula eno gye yakkira twakimanya nti eno essuula y'e Makka. Pointi ey'okubiri adadu ayatiha omuwendo gwa aya zaayo twagamba nti essuula eno erina aya 30 nga bisimillahi rrahmani rrahim tetugibaliddeeko era twagamba nti essuula mu Qur'ani yonna essuula ezirina aya 33 okusooka twali tugambye nti ziri essuula 2 naye entereezaamu ziri essuula 3 ezirina aya 33. Essuula eno suratul muluk erina aya 30 n'essuula emanyiddwa nga hamimu sajada erina aya 30 gye njagala okutereezaamu era okwongera ku ezo ebbiri zitwali tukutte suratul fajir wal fajir wa layali al ashir essuula eyo nayo erina aya 30. Ab'ebitiibwa abawuliriza era abasomi baffe abalungi kino ekitabo Qur'ani kitabo kyaffe bino we tutabimanya ani agenda obitumanyira ate buli lw'obimanya bw'otyo kiba kitegeeza nti ekitabo kyo kyetoolodde bulungi. Oli ne bw'anaabanga ayagala okuleetayo ebirala ebitali kino akiyite kino tuba tumugjamu tebuka mangu nnyo tumumanye nti ebyo byaleeta si byebyaffe. Mu Qur'ani yonna essuula ezirina aya 33 ziri essuula 3. Ab'ebitiibwa muzimanye suratul muluku erina aya 30, hamimu sajda erina aya 30 ne suratul fajir zirina aya 30. Twagamba nti nno enninaanisa y'essuula eno okusinziira ku nninaanisa ey'okukka tartibu suura hasba nuzuli eno essuula yakka oluvannyuma lwa surati Tuur. Suratu Tuur wa Tuur eyo essuula olwamala okukka suratu al-mulku ye yaddako naye si bwe zirinaaniganye. Kye neerabira ku luli okubagamba kwe kubagamba nti ennamba yaayo yennyini mu kukka ya 74. Ennamba yaayo mu yennyini mu kukka ya 74. Kiba kitegeeza surati Tuuru ya 73 mu kukka. Pointi ey'okuna gye twamanya ku luli enninaanisa y'essuula eno okusinziira ku kusoma kwayo kye tuyita tartibu suura hasiba tilaawa. Enninaanisa y'essuula okusinziira ku nninaanisa ey'okusoma. Enninaanisa ey'okusoma ye nninaanisa y'essuula nga bwe ziri mu Qur'ani olwaleero. Qur'ani gy'olina kati mu ngalo zo oba eri waka oba eri ku ssimu, ennamba yaayo gy'eriko essuula eno ya 67. Enninaanisa zino zombi tewali mulala yazikola. Eyazaakolebwa Jibuliiru alayhi salaamu. Jibuliiru alayhi salaamu ye yajja n'aliraanyisa essuula zaayo mu nninaanisa ey'okukka ate najja n'aliraanyisa essuula z'Qur'ani mu nninaanisa ey'okusoma. Luno oluliraanyisa olw'essuula nga bwe ziri mu Qur'ani olwaleero twalufuna mu lusomamu olwasembayo lwe bayita al-ardatul akhiira. Olusomamu olwasembayo. Olusomamu olwasembayo olwo Jibuliiru yajja n'alukola mu kisiibo nnabbi kye yasiiba ekyasemberayo ddala. Mu kisiibo ekyo kumpi Qur'ani yonna yali emaze okuggwaayo okukka
Qur'ani yonna yali emaze okugwayo okukka yajja wa aradha al-Qur'ana marratayn. Jibril najja n'asomeramu nabbi Qur'ani emirundi ebiri yonna ng'agimalamu n'awaita ekiseera najja ate n'addamu omulundi ogwokubiri. Naye mu lusomamu olwo oba mu nsomamu ezebbiri yagenda n'alondoola n'addiringanya essuula ng'atandikirako al-Fatiha nadda ku Bakara nadda ku Ali Imran nadda ku Nisa'i oyo ku Maida paka we yamalira eno ku Falaki n'Ennaas. Okuva ku olwo oluliraanyisa olwo ne lumanyibwanga tartibu tilawa, luliraanyisa lwa kusoma. Bwe yali aliraanyisa oluliraanyisa olw'okusoma olwo, Jibuliru yaleeta essuula eno gye tuliko Suratul Mulk yagireeta ku nnamba ya 67. Kati ab'ebitiibwa omusomo gwaffe gwe twongera ku ogwo tugenda ku pointi ey'okutaano minal ma'lumaati muhimma, mu by'okuyiga ebikulu ennyo. Mu by'okuyiga ebikulu ennyo bye tusaanidde okulondoola ku ssuula eno, pointi ey'okutaano tasimiyatuha, entuumwa yaayo ey'amannya. Essuula eno baagiwa amannya ameka? Oweekitiibwa mpuliriza njagala omanye nti amannya g'essuula tulina amannya ga bika bibiri. Tulina amannya ge bayita asma'un tawqifiya, nga amannya ago gaatuumwa essuula eno okuviira ddala ewa Allah n'agikwasa Jibuliru ng'eri ku linnya eryo. Jibuliru najja n'agisomera Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'eri ku linnya eryo. Erinnya lye baliyita ismun tawqifi. Kiba kitegeeza nti eryo erinnya teryayingiramu magezi ga kitonde gonna ku kutuuma ssuula eyo linnya eryo. Ate ne wabeerawo amannya agabeera tawfiiqi, ismun tawfiiqi. Weegendereze, enjatula zaagalanga okufaanagana naye ennyukuta zaawukanira ddala. Lino erinnya liri tawfiiqi. Erinnya liri tawfiiqi lyeryo omubaka sallallahu alaihi wasallama lye yamala n'atuuma essuula eyo erinnya eryo okusinziira ku kutegeera kwe yali ategeddemu essuula eyo amakulu gaalyo ne kyegamba ne kyetegeeza. Omubaka yayina ebbeetu, yayina eddembe, yayina olukusa okutuuma mu kitabo kya Allah essuula erinnya ye nga ye, okusinziira ku ngeri gy'aba agitegeddemu naki kyetegeeza. Nze naawe n'omulala tetuyina lukusa, tetuteekeddwa kutuuma mu ssuula emu mu ssuula eri mu kitabo kya Allah kutuuma linnya mbu kubanga gwe bw'otyo bw'oyagadde. Nedda. Kakati essuula eno eyina amannya 40, si 40, wabula eyina amannya 1, 2, 3 n'eryokuna, g'emannya agerina amannya 40. Amannya 3 gali tawfiiqi. Amannya 3 gali tawfiiqi, geego omubaka ge yatuuma essuula nga ye bw'amanyi kyetegeeza ne kyeyamba ne kyekola k'oyo aba agisomye. So nga ate erinnya eddala erimu eryokuna ly'erinnya lya yekkulu, erinnya eryaviira ddala ewa Allah butereevu okutuuma essuula eno erinnya eryo nga teriyingiddwamu magezi ga kitonde gonna ku kutuuma ssuula eno. Kati kansookere ku linnya ekkulu, ismun tawqifi. Erinnya ekkulu lye mba nsookerako. Eno essuula eyitibwa Suratul Mulk. Essuula eyitibwa Suratul Mulk. Omusomi wange
era njagala weegendereze nnyo ekigambo kino kyatulwa kirina enjawulo mu njatula yaakyo. Waliwo olwogamba maliku nga miimu ya fataha laamu ya kasira maliku, ne wabeerawo malaku nga miimu ya fataha ne laamu ya fataha malaku, ne wabeerawo muluku miimu ya dhamma ne laamu ya dhamma muluku. Ebintu ebyo byawukana amakulu. Malaku nga miimu ya fataha ne laamu ya fataha malaku eyebeera malayika malaku eyebeera malayika. Ennyingi ze bayita malaika. Malaku yemu, malaika ze nnyingi ze malayika, ebitonde ebisangibwa mu ggulu era ebigonvu ennyo ebiweereza Allah, so nga naffe bitutambulirako okubeera nti nno bitulondoola. Ebyo ebitonde bye bayita ekimu bakiyita malaku, malayika. So nga ate otuwa tugambye nti maliku nga miimu ya fataha laamu ye ya kasira maliku oyo abeera kabaka, nga bw'ogamba tulina kabaka gundi mu kabaka bano ab'oku nsi kuno malaku abeera maliku. So nga ate ne sura eri muluku, suratul muluku. Muluku kitegeeza ki? Muluku kigatta ebintu bibiri. Ekigambo muluku kigatta ebintu bibiri. Arrahabu ekibangirizi oli kyaba alinako obufuzi obwenkomeredde. Ekibangirizi oli kyaba alinako obufuzi obuyinza obwenkomeredde. Ekibangirizi ekyo okiyita muluku. Ate n'oyo akirinako obuyinza obwenkomeredde nga ddala akirinako obuyinza obwenkomeredde, naye bwe kibanga gwe olina ekibangirizi ekyo naye nga tokirinako obuyinza bwankomeredde, kati ekibangirizi ekyo tosaana kukiyita muluku. Kantwale ekyokulabirako, kambawo ekyokulabirako ate nga si kyawala kyaffe wano Buganda. Kabaka w'e Buganda bamuyita maliku, kabaka. Ekibangirizi omutambulira obwakabaka bwe n'obuyinza bwe tosobola kiyita muluku. Lwaki tosobola kiyita muluku? Kubanga takirinako obuyinza bwankomeredde, era byayinza okukola nga abikoze mu ngeri etanyuma bayinza n'omuwaabira mu kkooti. Kati oyo gwe bawaabira ne mu kkooti, ekibangirizi kye kyalinako obuyinza tetusobola kiyita muluku, tukiyita mamulaka. Kati ekibangirizi ekyo tukiyita mamulakatu Buganda. Obwakabaka bw'e Buganda we buyita babuyita mamulaka, nga bwerawola mamulakatu Saudiya, kubanga ababufuga bayina gye bayinza obbawaabira ne babasiba n'okubasiba. Kati obwakabaka tosobola nti muluku Saudi. Kakati mbagamba nti esura bayita suratul muluku. Ekigiyisa suratul muluku, ekigambo muluku kitegeeza ki? Ekigambo muluku kitegeeza arrahabu, kitegeeza ebintu bibiri: ogubangirizi ogutambulirwamu ebiragiro n'obuyinza n'obufuzi, ate nga abirinako abiwaamu abiragiramu, tayinaako kuba ku nsolobotto. Obubangirizi ogwo aguyinako
saitwara kamila obufuzi obw'amaanyi obulagizo obw'amaanyi obujjuvu obutakubibwako ku nsolobotto. Kati ene ssuula yagenze n'ereeta ekyagiyisiza suratul muluku, yaleese omutonzi w'eggulu n'ensi ng'obufuzi bwe butuuka wonna woyinza okulowooza nti nno, woyinza okuddawo ne weebuuza nti oba wano ani atwalawo? Ye yatwalawo eyatondawo. Ate oyo eyatwalawo tayina ayinza mukuba ku nsolobotto, tayina gw'ayinza kutya wadde ayinza omuvunaana ku ekyo ky'aba asazeewo okukola fi mulukihi, mu bufuzi bwe. Essuula eno yaleese obuyinza Allah bw'alina obujjuvu, ate ng'obuyinza bwe tebulina komo muno mu nsi ne ku ggulu, kye bayita muluku. Kati ab'ebitiibwa, sababu tasimiyati hadhihi sura bilmuluki, ensonga eyatuumisa essuula eno lwaki bagiyita suratul muluku, ekigiyisizza essuula eno nti nno eno ssuula bagiyita suratul muluku lwa nsonga nti nno muyo Allah subhanahu wa ta'ala asnada al-muluku al-azim, yagenze n'asigamya obufuzi obunene obujjuvu obwo obutalina kkomo muno mu nsi wala fi samaa'i wadde mu ggulu. Obufuzi obwo n'abuteeka mu mikono gye amakulu, n'abweteekako nga bubwe. Nziramu sababu tasimiyati hadhihi sura bilmuluki, ensonga eyaddisa, ensonga okwasinziirwa ne batuuma essuula eno erinnya lya muluku lwa nsonga nti nno muyo asnada subhanahu wa ta'ala almulku alazim alladhi la nihaya lahu fi lardi wala fi samai ilayhi subhanahu wa ta'ala. Allah yeesigamye obufuzi obunene obujjuvu obutalina kkomo muno mu nsi wadde mu ggulu, n'abweseekako nti bubwe, era nga tewali n'omu ayinza kubeera nga amukugira wadde okumukomya ku ekyo kyonna kyonna ky'aba yagadde okukola fil ardi wala fi sama, muno mu nsi wadde mu ggulu. Yensonga lwaki essuula eno eyitibwa suratul muluku. Ab'ebitiibwa abampuliriza, tugambye nti eno essuula eyina amannya 4. Nsoose kuwa erinnya erimu ekkulu. Lwaki ndiyita ekkulu? Kubanga lyerinnya essuula lyejja nalyo nga Allah agikwasa Jibuliru ajjayo kugisomera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibuliru n'ajja n'amugamba nti eyo essuula gy'owulidde yeeyitibwa suratul muluku. Jukira nti Jibuliru taleetanga ssuula yonna kugisomera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okujjako olumala okugimusomera amubuulira erinnya lyayo n'amubuulira ne kwezze nti eno ye suratul muluku gye tuzizza ku ssuula gye twayise suratul tuuri. Ekyo Jibuliru yagendanga okuvangawo nga amaze kimutegeeza. Erinnya eryokubiri mu mannya omubaka sallallahu alaihi wasallama, gano amanya g'entandika geego nabbi ge yatuuma essuula eno oluvannyuma lw'okubeera nti nno yamanya amakulu g'essuula eno n'ebyo by'essuula byekolera omuntu aba agisomye. Omubaka essuula eno yagiyita almania. Eno essuula bagiyita suratul mania.
ekigambo mania kiva mu kigambo mana kiba kuziiza. Almania essula eziiza ki? Omubaka sallallahu alaihi wasallam yatunyonyola bulungi kyeziiza n'agamba nti tamna'u li swahibiha, eziiza nannyiniyo oyo agisoma emuziyizaako azaba al-kabri, ebibonerezo by'omuntaana. Ow'ebitiibwa njagala wano okunkumule okutu omanye kiki kye twagala, kiki kye tulina okukolerera. Omuntu oyagala kukolerera kuba n'emirembe gyo. Nina nendaba wano ku nsi abantu baagala nnyo okusula owantu owatali bibasumbuwa, we bawulirira emirembe. Bino bya ku nsi. Naye jjukira nti no kaburi kye kifo omuntu kyagenda okugalamizibwamu, kyagenda okubeeramu ebbanga eggwanvu ddala. Wandyagadde okukibaamu ekifo ekyo nga toyina bikusumbuwa, toyina bikutawaanya. Ekyo obanga oyagala okituukiriza bw'otyo, ekyokwekwatako kye kino: kusoma ssuula eno, kugyemanyiiza gisoma, obeere mukwano gwayo. Bagiyita sura, omubaka sallallahu alaihi wasallam yagiyita suratul mania. Ekigiyita suratul mania kiki? Kubanga tamna'u swahibuha, essula eno eziiza, egaana nannyini kugisoma. Omuntu yenna bw'agyekwatako essula eno emuziiza azaba al-kabri, ebibonerezo eby'omuntaana. Essula eno eziiza nannyini kugisoma ebibonerezo by'omuntaana. Njagala kuwa bwino mwennyini omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba ku ekyo. Hadisi eva ku Ibn Mas'udi radiyallahu anhu agamba tikala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallama nti tabaraka alladhi biyadihi almulku hiya almani'a. Essula eno tabaraka alladhi biyadihi almulku hiya almani'a, yessula eziiza. Omubaka sallallahu alaihi wasallama bamubuuza tamna'u maadha, eziiza ki? N'agamba nti tamna'u azaba al-kabri, ekuziyizaako gwe aba agisoma, ekuziyizaako ebibonerezo by'omuntaana. Erinnya eryokubiri mu mannya omubaka sallallahu alaihi wasallama ge yatuuma essula eno, eno essula yagiyita suratul munjiya. Almunjiya, suratul munjiya. Ekigambo munjiya kiva mu kigambo naja, yanji, tunji, awona, ewonya. Ene essula bagiyita munjiya, ewonya omuntu. Si kuwonya bulwadde, omubaka yatuuma essula eno hiya almunjiya nga ekuwonya ebintu ebituuka ku bantu abangi. Kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallama lumu yagamba teri n'omu agenda kuwona dhagatul kabri, teri n'omu agenda kuwona kunyigibwa ntaana, teri n'omu agenda kuwona kunyigibwa ntaana mu bintu ebigenda okubeera ebizibu ennyo ng'omuntu afudde, ebigenda okusookerwako okumuwaamu w'omwapu amanye nti no gyagenda si bya muzannyo. Ekifo kye bagenda omuteekamu nga yentaana kigenda kusooka kumala kumunyiga.
era omubaka n'agamba nti nno senga waaliwo omuntu yenna ow'okuwona okunyigibwa entaana, Saadi ye yandigiwonye. Sahaba gwe bayita Saadi ye yandigiwonye, naye olaba entaana yanyiga Saadi hatta ikhtalafat adlaahu, okutuusa embiriizi ze lwe zaayitiŋŋanamu bwe ziti ng'entaana emunyize. Omubaka n'agamba nti entaana yakunyiga buli muntu, okuggyako yamenyayo abayinza okuwona okunyigibwa entaana. Ne mu bantu be yamenya abayinza okuwona okunyigibwa entaana ye muntu yeekwata ku ssuula eno, kubanga hiya almunjiya, yegenda okumuwonya. Tunjihi min adhabi lkabri, ekigiisa munjiya egenda kuwonyesa omuntu okunyigibwa ebibonerezo by'omu ntaana. Eryo linnya lyakubiri mumanyi omubaka sallallahu alayhi wasallama. Erinnya lyakubiri mumanya omubaka ge yatuuma, naye libeera linnya lyakusatu bwe tuba tugasseeko erinnya ery'ekkulu. Kaakati ngenda kuwa erinnya eryokusatu mumanya omubaka sallallahu alayhi wasallama ge yatuuma essuula eno. Erinnya eryokusatu omubaka sallallahu alayhi wasallama lye yatuuma essuula eno, eno essuula yagiyita suratul mujadala. Saagala obuzaabuzibwe eriyo mujadala, erinnya essuula gye bayita mujadala tujja gisanga, naye ate eno lino erinnya omubaka yalyongera ku ssuula eno okugiyita mujadala. Lwaki bagiyita mujadala? Ekigambo mujadala kitegeeza ki? Ekigambo mujadala kitegeeza kuwolereza. Ene sura mujadala tujadilu yawma alqiyama inda rabbiha likariha, egenda kwesimbawo. Ene sura egenda kwesimbawo mu maaso ga Allah mu lunaku olutagenda kubeerako muntu yenna ayinza kuddawo ne yeesimba kuwolereza muntu, okujjako Allah subhanahu wa ta'ala gwali balonze. Naye ne ssuula nga buli muntu yenna agenda kubeera waali ng'atidde, nga buli muntu ali ku lulwe yekka, nafsi, nga tewali waayinza kuyimirira mu bigere bya munne amuwolereze. Bwe weekwata ku ssuula eno egenda kwesimbawo, watujadilu, ebeere nga ekuwolereza, eyogere ebigambo ebikuwolereza eri oyo omuntu ali bagisoma, era egenda kusaba Mukama Katonda waayo nti omuddu oyo musonyiwe, omuddu oyo muleke, kubanga yayitirizanga nnyo okusoma suratul muluku, suratu tabaraka alladhi biyadihi almuluku. Kaakati nno ab'ebitibwa abampuliriza, ene ssuula bwe tuba nga twogera ku mannya gaayo geerina, ne twogera amannya agasukka mulimu, ne tuleeta n'eryokubiri, ne tuleeta n'eryokusatu n'eryokuna, ekyo kiba kitegeeza ki? Ekyo nno bwe kiba nga kirina kye kitegeeza bunene bwa ssuula eno, kubanga Abawarabu bagamba nti kusiratul asma'i, obungi bw'amannya. Abawarabu bagamba nti kusiratul asma'i, obungi bw'amannya, tadullu ala sharafil musamma, buba bulaga kitiibwa na bunene na bukulu bw'oyo abayitibwa amannya ago. Kusiratul asma'i, obungi bw'amannya, tadullu ala sharafil musamma, buba bulaga kitiibwa kyoyo abayitibwa amannya ago. Gwe bw'olaba nga kabaka wano ow'e Buganda
kabaka abeera muntu wa kitiibwa nnyo era ekiraga nti nno muntu wa kitiibwa ddala amannya ge bamuyita mangi nnyo Cuucu Nantawetwa simanyi ani nga bwe mugayita nga bwe mugamanyi bwe mugayita ekyo laba bamutuuma amannya ago Musota Nantawetwa Cuucu n'atalinnya mu kateeba n'atakola atya amannya nga mangi baba baagala kujjayo kitiibwa kye kati kyovudde olaba nga baga nti kuthiratul asma'i obungi bw'amannya tadullu ala sharafil musamma buba bulaga kitiibwa kyoyo gwe bagayita kakati nene sula bwe bange ine erinnya erisooka kulimu tugenze mu linnya lyakuna kiba kitegeeza nti ene sula ya kitiibwa ddala tulina okubeera nga tugyekwatako ab'ebitiibwa fadluha min almalumat muhimma mu byokuyiga ebikulu ennyo byenjagala tulondoole fadluha obulungi bwayo ene suula baffe ennungi nnyo obulungi bwa suula eno point ya 6 min almalumat muhimma mu byokuyiga ebikulu ddala omubaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti bw'amala okutegeeza amannya essuula eno geeyitibwa nti almania almunjiya almujadila bw'amala okutegeeza amannya ago ne tutegeera amannya ago ne kyebitegeeza omubaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti lawadadtu nandyagadde nnyo annaha fi kalbi kulli insanin min ummati nandyagadde nnyo essuula eno ebeere ng'ebeera mu mwoyo gwa buli muntu yenna nga wa mu kibiina kyange kyeŋŋamba era kyentegeeza nti eno essuula ng'oyagala ofuna obulungi bwayo mu bujjuvu essuula ne gyefumbeko ogiyingize mu mwoyo oba ogiyingize ku mutwe abamu bagamba nti mugikwata ku mutwe nti nagikwata ku mutwe oba ogikwata ku mutwe gikwate ku mutwe oba ogikwata ku mwoyo gikwate ku mwoyo kubanga byonna bitegeeza kyekimu nti omubaka yagamba nti lawadattu nandyagadde ate omubaka waaba akugambye nti nandyagadde kiba kitegeeza nti nno kitufuukidde kyatteeka buli muntu yenna nga osangibwa mu kibiina kya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ene essuula ekubeere mu mwoyo kubanga naye yagamba nti lawadattu annaha fi kalbi kulli insanin min ummati nandyagadde essuula eno ebeere mu mutima gwa buli muntu yenna nga wa mu kibiina kyange. Please nkwegayiridde abantu bakwata ebintu bingi nnyo ebitalina na makulu naye bw'obanga weefumbye ku ssuula eno ng'oyagadde gikwata ku mutwe gikwate ku mutwe olw'ebirungi ebigisangibwamu. Omubaka sallallahu alayhi wa sallama yagamba era nga nnyongereza ku bulungi essuula eno bw'eyina okumanya ng'ende essuula nnungi. Yagamba mu hadisi ya Abi Hurayra radiyallahu anhu, Bayhaqiyu hadisi eno yagireeta mu kitabo kye. Bayhaqiyu ekitabo kye yatuuma Ash-Sha'bu. Bayhaqiyu yayogera hadisi eno mu kitabo kye yatunga n'akiyita Ash-Sha'bu, n'aleeta hadisi ya Abi Hurayra nga Abi Hurayra agamba nti omubaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti inna suratan min kitabillahi, mazime essuula waliyo essuula emu mu kitabo kya Allah, ma hiya illa 30 aya, teri kirala essuula eno teyina bunene bwayo bwa nnyo wabula ziri aya 30 gokka. Shafaati lirajulin hatta ghufira lahu, essuula eno yayimirira mu maaso g'omusajja eyali ayina byavunaanwa. Essuula eno neeyimirirawo neemuwolereza hatta ghufira lahu, okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala lwe yasonyiwa omusajja ono.
kati nno bwe tubanga twagala okumanya obulungi bw'essuula eno nkugamba nti essuula eno okumanya nnungi nnyo esobola bulungi nnyo okuwolereza ku lunaku lw'enkomerero bw'obanga ogikwanye n'ofuuka mukwano gwayo n'ogisoma n'ogikwata ne ku mutwe. Njagala kwogera ku nsonga ey'omusanvu. Mu pointi ey'omusanvu min almaalumaati muhimma mu by'okuyiga ebikulu ennyo sababu nuzuliha ensonga eyaviirako essuula eno okukka. Ensonga eyaviirako essuula eno okukka tugenda kugisanga mu kitabo kya Naisaburi kye yatunga nga yakiwa omutwe gwa asbabu nuzuli. Ensonga mu kitabo muno Naisaburi yagenda akuŋŋwanya ensonga ezagendanga ziviirangako essuula z'omu Qur'ani okukka. Yagamba nti nazalat fil mushirikina. Ibn Abbas yagamba nti nazalat fil mushirikina, essuula eno yakka ng'eyogera ku nsonga z'abashiriku. Abashiriku bano baalinga kanu yanaaluuna min arrasuli sallallahu alayhi wasallama, baalinga basosonkereza nga balina ebigambo bye boogera ku mbaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ebimunyiiza. Oluusi baabimugambanga mu lwatu, oluusi baabimukisanga ne babimugambanga mu kyama. Oluusi baabyogeranga mu kyama, oluusi baabimwogeranga maaso ku maaso direct nga babimuvuma maaso ku maaso. Oluusi baamulindanga n'avaawo ne babyogera nga babyogera mu kyama. Paka Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatusindika Jibuliru najja n'essuula eno, essuula eyalimu okulabula abashiriku bano nti nno wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Abashiriku baalabulwa mu ssuula eno mu mbeera zaabwe zonna ze bakukuta nazo eyo ku ebyo bye baagala okutuuza ku nabbi oba bye baagala okukolera obusiraamu oba ku ebyo bye boogera nga abantu bawulira. Allah yasse essuula eno okubategeeza n'okubalabula nti nno tewaliiwo na kimu kiyinza muyitako, kubanga wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, kamubeere nga mwolesezza bye mwagala okukola, kamubeere nga mukisizza, kamubeere nga mukisizza ebigambo byammwe bye mwagala okukola nga kyemwagala li alla yasma'u ilaha Muhammad, mbu Muhammadi katonda wa Muhammadi aleme biwuliza, oba mu byatuukiriza bwatuukiriza ye Allah subhanahu wa ta'ala mumanyi wa byonna. Innahu alimun bidhati sudur. Ye Allah subhanahu wa ta'ala amanyidde ddala bulungi nnyo buli kyonna ekiri mu bifuba byammwe kya lwatu oba kyakyama. Ye Allah subhanahu wa ta'ala abimanyi. Kati nno eyo nebeera nga ye sababu nuzuli. Ate nakugamba nti nno kye bayita sababu nuzuli ebeera nsonga Allah kwaba yasinziira okussa aya oba okussa essuula mu kitabo kye Qur'ani. Jahilahu man jahilahu, ababagimanyi abagitegeera baba bagitegeera, wa alimahu man alimahu. Jahilahu man jahilahu, abatakitegeera tebakitegeera, wa alimahu man alimahu, baba bakitegeera ne bakitegeera. Kati nno mu nsonga abamanyize bategeera ezassisa essuula eno yakka ku nsonga y'abashiriku abaali bafuna mu mbaka sallallahu alaihi wasallama nga baagala okubeera nga bamunyiiza, bamwogerera ebigambo direct ebimuvuma
n'ebimuvoola ne bamwogerera ebigambo nga babimukisa naye nga bimuvoola era nga bimuvuma. Jibuliru yajja n'essuula eno okwagala okubategeeza abo ababyogera nti nno mu mbeera zonna zonna ze babyogereramu ate balowooza nti baba baleeta kipya. Allah wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama aba yabitegeera dda era aba abimanyi. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Wa barakallahu fikum. Ab'ebitiibwa abasomi bange abalungi era batuwuliriza, omulundi gwaffe ogugenda okuddako tugenda kubeera nga tuyingirira ddala okusoma amakulu agali mu ssuula zaffe zino ez'ekitiibwa biidhinillah. Naam. Ekibuuzo ekisooka otusomesezza nti Surat Muluku kirina kikitegeeza, nsaba otufunzizemu ku makulu agavaayo amakulu gennyini onzijukizeemuko ku nsonga eyo inshallah taala. Ekyokubiri, ekibuuzo ekitegeeza tuwulira hadisi egamba nti osoma Surat Muluku ekiro ezimu ku ssuula ez'essuula 32 ssuula ki entuufu gye baagala kugamba sajida amimu oba batugamba Surat Muluku? Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira. Muganda wange webale kubuuza bibuuzo ebyo ebibiri, naye nga ekigambo manyonyode nti ekigambo muluku bw'okyogera nti muluku kitegeeza ebintu bibiri, kitegeeza amakulu ga mirundi ebiri omulundi gumu. Kitegeeza arrahabu, ekibangirizi ekinene ennyo ekirimu kyoba olinamu obuyinza nekyoba olinamu ebiragiro. Ate mu ngeri y'emu nekitegeeza nti nno gwakirinamu ebiragiro gwe wenkomeredde teriiyo wagguluwo mulala yenna okujjako ggwe. Kyova olaba nga muluku tuga nti muluku lillah, kubanga ensi yonna n'eggulu byonna ebyo abirinamu ekiragiro era abirinamu obuyinza yabiwaamu amateeka n'okulagira, aye teri ali waggulu we ye wenkomeredde. Yensonga lwaki nkugambye nti nno obwakabaka bw'abakabaka bano abali ku nsi tebuyitibwa muluku nti muluku bw'e Buganda oba muluku bw'e Saudi oba muluku bw'e Bunyoro, wabula obwakabaka buyitibwa mamulakatu Buganda, mamulakatu Saudiya, mamulakatu Bunyoro, kubanga bo ababulinamu ebiragiro ate ebiragiro byabwe bimala ne bijolongwa ne babivoola oba oluusi n'okubavunana ne babavunaana mu mateeka gennyini. Kakati mbagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala obufuzi bwe era n'ebiragiro bye obigatta awamu, wogatta obufuzi bwe eggulu n'ensi, tugamba nti muluku lillah, bufuzi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi egamba nti nno essuula eina aya 30 abagyemanyizizo gisoma obudde obw'ekiro egenda kujja nga essuula eyo muwolereza. Abamanyi abasinga obungi banoonya essuula ziri bbiri, Suratul Muluku eno gye bali bategeeza oba mujadala, naye nga bwina abasinga obungi basonga ku ssuula eno Suratul Muluku nga gye basinga okusoma, gye basinga okusongako nnyo olunwe nti eno essuula gye yali ategeeza nti yegenda okujja ng'ewolereza omuntu agisoma ku lunaku buli kiro ng'agenda okwebaka. Naye bw'obanga olina obudde, ofunye obudde obusobola okusoma zombi, okusobola okubeera nti osobola okuzitaayiza zonna, awo kyekisingako obulungi, n'osoma Hamim Sajada n'osoma n'eno Suratul Muluku, osobola okuba nga otaayiza ebintu ebyo byombiriri. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.